Bw'obadde ozina amazina gabadde nga okigenderedde, wabadde oli mu kweseetingamu, mwade muli mu lihaso no Joanita, like natunuulidde akatambi ako ne ŋŋamba yi ono si ye muyimbi gwe mmanyi. Wabula mbadde ntunulamuko mu comments za TikTok ng'abaana bawoza kimunyaashi bannange n'omukiga yavuddewa bannange tribe gye bataakuwadde yabadde teriiyo. Naye Joanita Kawalya we yabadde azina naye yabadde yeewuunya. Kati natunulidde maama Aliima Namakula, natunulidde abantu abadde bali awo nga balina engeri gye bakwetegerezaamu. Waleese ekipya ng'ozina ng'olina amazina. Ayo talent. Yokka. Nsaba kubuuzaako ku balabi ba... tukyanyumyamu. Tokombuulire ng'olina amazina. Ayo talent. Okuzina, lwaki tewagenda mu kuzina n'otandika kuyimba? Nje natandikira byonna baabitutendeka. Nje otandikira okuzannya katemba, okuyimba, byonna omukulu Kato Lwamu omugenzi yabitutendeka. Naawe oli product ya Honorable Kato Lwamu? Eyo line ogenda kummenyeramu kabalimu kubanga nga bangi nga Kato Lwamu yatendeka abantu bangi. Bali bangi era tayita mu mikono gya Kato Lwamu. Nsuubira ku 10 baleka balinga 30. Buuza ku bannayuganda obeeyanjulire. Nsaba kubabuuzaako bannayuganda abawagizi ba music industry. Erinnya lyange nze Jennifer Akelo. Yakuyimbira Sala za Maama, tuli Babisima, Kakeya, abakazi Kimuli, makeup w'abasajja Waleti, n'endala nnyingi. Oli otya? Industry etambula etya? Mpola mpola. Bakkakkanamu naye tujja gitambuza mpola. Tugenda gitereeza kubanga ekiri mu matu g'abantu kyakutereeza music industry. Tulwana tulabe nga music addayo ku level oba ayambukako ku level ey'abayimbi ensi endala. In fact ogenda kutubuulirako ku kikwatagana ne federation because oteeka obba okirimu nnyo okusinziira ku kunoonyereza kwange. Otubuulire kiki ekigenda mu maaso. Nkwaniriza tulaba webale kutulaba. Nkusaba subscribing. Nze Jamal Ow'Enakaseke kaswenti oli bulungi oli ku Big Brother Uganda. Bwetyo butambula tulina sister channel yaffe bagiyita The Big Channel. Gendayo nayo subscribing content ajja kubeerayo mpola mpola. Namwena batufollowinga ku social media handles zange abanfollowinga ku X, ku Facebook, ku Instagram, YouTube. Woteeka mu Big Brother Uganda osobola okunfuna. Jennifer Akelo omu ku bayimbi mu Uganda mulimu abayimbi naye nga balina generations ez'enjawulo era nga bwenzija mbasampolingako ku bayimbi ab'enjawulo ne generations ez'enjawulo. So mu ngeri emu oba endala ndowooza agenda tutangazaamu ekikwatagana ne federation. Besides federation bali bajaguza ne Joanita Kawalya n'atulaga nti ate ye ndowooza ye yali omugole that time. Oyuta Jen bitambula bitya? Bitambula mpola mpola. So far oba tusookere ku kya federation naye katusookere ku kya nina ekintu kye nawulirako nti oli wakati mu kunoonya talent you ne team yo simanyi because nakiwulira nesooka nensirika nakiwulira ku CBS oba ninawe nakiwulirako nti oli mu kunoonya talent oyongera obbayambako abaana abalina talent okuyimba obakola video audio biki. What happened? Okyakiriko oba wakiyimiriza mbuyimiriza? Nkyakiriko lwakuba nti nakitandikira tubeerawo okutegeka kwa federation esooka ndeka bakama bange basooke bayiseewo kiri kuba kikyo ekisinga kino kye nali nkola naye nga nkyakiriko ekya talent twagiyita Superstar talent. Yali super talent search bwe nakiraba. Super talent search.
twakiyimirizamu katono naye nga kigenda mu maaso, process egenda mu maaso nga twetaaga abaana abalina ebitone. Abaana baliyo nga balina ebitone kuba ffena ffe Uncle Kato yatunoonya n'atuzuula tukolako ttima kati naffe tuba tulina omugenzi Kato Lubwama tuba tulinako we tutuuse nga tulina be tusobola okuyamba tewali nsonga lwaki nsigala nakyo. Nange ne ntuula ne kabinenti yange ne ŋŋamba lwaki tetuyambako ku bayimbi abato oba abannabitone abato tusobola okuyambako okubabaako we tubatuusaako nabo ne beeyongera mu maaso nga mukulu Kato yatukwatako n'abako watukomya naffe ne tusigala ng'ekitone tukitwala mu maaso. Ne tutegeka ne bakama ne bakulu bannange nga twagala tunoonye ekitone ky'abaana okuva ku muzinyi, okuva ku muyimbi, okuva ku muzanyi wa katemba. Ebintu bino byawukana katemba oba ne comedy. Of course munnakatemba wanjawulo ku kazannyirizi comedian. Yes. Bonna esawa yonna tugenda kulangirira olunaku lw'okuregistaringa abaana bajje tuzuule ekitone. Mu kino tusuubire nti wabaawo ekifo we tubasuubira bannakatemba bonna oba abayimbi we balina okujja of course basange registration bibeerewo ebintu bisobole okuba nga biri organized oba olina wooteeseteese oba bagenda kusanga gwe ng'omuntu. Tulina wootuteeseteese. Ekifo kiri wano Kabuusu ku Mbugo tugiramu awo ku Mbugo abatalina abalina kakasi abakodde omugangenda ku Mbugo abalina akamotoka bw'otuuka ku Mbugo waliwo ekifo ekirayita kya Meeya Lukwago kikwatako katono ekifo kyaffe we kiri ekifo ekyo ku Maples. Jennifer Akero bano nno oba tomumanyi yaliwo ku mulembe gwa nakati waali kuba akuba ennyimba ze ku mikolo era oba olina okwanjula naye nga yaliwo ku mulembe gw'aba Sheila Nvannungi mulembe gw'aba olwo omukyala yayimba omukyala wali gwe yayimba ki Babeti Mpologoma simanyi eyo ligimu yo obaako mu maasoko oli mu ligimu ki ate yaliko mu maaso katono Nvannungi Beti aliko mu maaso Jeni ng'oli mukulu ngamba aliko beerasookayo kyentegeeza sindi mukulu siri mu kibaya Mariam Dagire we batusookayo Mariam Dagire yakusookayo regimu ya Sheila Nvannungi Anne Maria Natabi Anne Maria Rebecca Jingo yes Zaituni Nakawonge Stacy Amayanja awo Stacy aliko mu maaso Maureen Mutibwa yeyo regime. Okay, tewerabira banafa ba Maples baala lyepya eririko lisangibwa awo ku Ssekabaka Road. Ssekabaka Road abatamanyiiwo bw'otuuka ku Mbugo waliwo ekipande kiriko Ssekabaka Road otambulawo katini nnyo then that is Maples. Era njagala okutegeeza nti balina pool table restaurant balina DSTV of course osobola owummulirawo emipiira giragibwa mu abalina abaagala entimbe ennene nnyo osobola okulaba omupiira. Njagala tukubuuzako ku Arsenal abadde bagamba nti nno waliwo yabadde atuyita emmese ensomba byuma mbu kimanyi yeefuula empologoma kati kookirabe muko kati si mmese nno yafuuse empologoma enjovu yafuuse enjovu. Njagala okubabuuzaako Jennifer Akero nga tumaze kya talent search by the way sooka otubuuliremuko abawanguzi mubategekedde ki mumaze okufuna omanyi nalabako ku talent search ya mwami Alex Mukulu abaami baludde mu industry naye bambi abaana bavaamu nga basanyufu so kimutegese ne ttiimu yo wateekwa obbanga omuntu gamba nti amuwanguzi namba 1 namba 2 namba 3 abo batugenda kuyamba bwe batugenda yambako omuntu omwana asinga kiri kitya ddala abaana bangi naye mu baana abo banajja twetagamu like 10 abakoze obulungi then mate mu 10 eryo twagalamu era 5 the best one. Ati abaana ne baba mufunye abaana
100 oba 200 mwagalamu abaana 10 tujja so batambuleko ne 10 mumale muddemu mulondeko abaana 5 abataano abo bagenda kufuna ki namba 5 agenda kufuna ki tutandikire ku namba 5 kyemutegese omwana mo dala mu music industries mmanyi ekizibu ekitawanya endongo nzibu olaba omwana kugenda bugenzi mu studio anoonya okuyimba n'anoonya hit endongo nzibu nnyo ngimanyi kati tuteekateeka nti omwana anasinga tugenda kumukolera video 3 tumukolere audio 3 owokubiri tuteekateeka omukolera video emu tumukolere ne audio 3 omwana anasooka tugenda mukolera video 3 ne audio 3 bayidayo teweerabya nti ku audio zesatu ne video tukuyambako promotion kuliko promotion yes. Okay ku radio ne TV yes. Then tugenda kuteerako n'akakadde ka ssente yeah. Ate tulinayo abaami baffe abasimba bano abawola boda boda beetegefu okujja tetunaba kumaliriza nabo nsonga naye nabo banaba tumaliriza nabo tusuubira nti anasinga tulina n'omwongerako pikipiki asinze yes. Tulina audio video miliyoni ate bali abaami waliwo abaami wali era emabegakawo nga wakakitandika bewayogerako ab'amataka poloti omwana okutwala poloti yes nabo tuli mu nteekateeka we baba kitegeeza nti omuwanguzi asobola okufuna pikipiki asobola okufuna poloti asobola okufuna ennyimba 3 n'afuna eza audio n'afuna ennyimba 3 eza video n'afuna promotion ati owokubiri twateeseteese audio 3 teekateeka video owokusatu naye tugenda muwa video tumuwe ne audio owokusatu owokutaano tugenda muwa naye video tugenda muwa audios 3 yes owokutaano then tulabe ne baana abazzeeko omukago omusava 8 ba saposa baffe banabeera bagambe naye nga bano abataano beebyabwe tuli mu byo enteekateeka zaawedde. Okay so mwana nasinga super talent search mukyala Jennifer Kero ne banne bategese okunoonya talenti z'abaana bajja baba confirming ekifo bulungi nnyo buli atujja muza ku interview ba confirming genda kwera mu Maples yeah Maples wanika busu okyamirawo ku mbugo era otuukawo ku mbugo waliwo ne kampuni z'amafuta nobabuuza okay so tuveeyo ndowooza ekya talent search okitegedde bw'oba olina mukwano gwo bw'oba olina omwana wo oba olina mutabani wo muwala wo oba olina ani enamba y'essimu egenda kubeerako actually gisome enamba y'essimu omuntu kwasobola okukubira wadde tonaba kusimbula officially naye omuntu asobola okukuba ng'akwebuuzaako omuntu asobola okukola oba omale osimbulire eddala tumanye nti kati osimbula eri 0700 16 48 okay enamba y'omukyalo empozi oyimba ne ku mikolo wow kwanjula mbaga biki era nsuubira teri muntu akola mukolo nga temuli ssaala za muzadde olimba ndiyina ssaala za maama teri awasa talina bisimandu yina ennyimba nyingi nnyo okay Jen njagala tugendeko kati nnyo ku federation saagala nnyo gikutunuzaamu naye njagala nnyo oyogereko ku federation ekibiina ekigatta abayimbi ekirwanirira mu kukitegeera nze nakitegeera nti kirwanirira copyright yammwe oba ey'abayimbi oba artist naye situmanyi kiki kigenda maaso ate twalabye mwazzeeyo ku njaba jam session buli lwakubiri babeerayo wanowa emutungu kati mwe abayimbi like kankitwale nti okay abaakubako edda kubanga mulina generation yammwe gye mwalimukko naye kati mwe federation wa weebayambira ate kyoba omanya
ate abayimbako eddo abayiseeyiseemuko ku myaka ebayambye nnyo tegenda tuyambira ddala nnyo iwawe anti kino bakitandika eyakitutandikira oba eyatuyitanga president waffe wa federation president Eddie Kenzo Omusuuza anti ye yatunula wala kuba yatambudde ensi ez'enjawulo n'alaba ku bayimbi abayimba edda essaawa eno tayimba naye ng'alya ku music nga ne waba tafulumiza luyimba lupya alya ku music kitegeeza nti music waffe ono naye business kitegeeza ye yatambula n'akirabako nti ffe kigenda tuyamba nnyo nti Jennifer Akero wemba mmaze emyezi ebiri nga siyimbye omuntu alabye oluyimba lwange ku radio aluwuliza oba alulabye ku TV ki n'ebya social media ez'enjawulo kitegeeza ajja kumpaayo ebyo bibiri ebisatu ebina bagatte basobole okuwaayo ku Jennifer Akero emitwalo 5 wadde abatakoze abasigadde abaana be balya nga ne waasula asasulawo tekiba nga kya federation akiraba obulala akiraba bubi naye kigenda kutwongerako nnyo nga mukyo mwenga mmwe kitegeeza Eddie Kenzo kino ekintu kitandika actually okukireeta bwati yali abayimbi mwenna muli entitled okubeera mu federation eyo ne waba oli generation y'aba Lord Fred Sebatta kuba nabalabamuko nze Sebatta mwali buli muyimbi amanya nti ndi muyimbi ndi DJ ndi MC twayita buli munnabitono era forms ziri era buli kimu kiri mu order zaabyo era bakuba nti oli mu kintu ndi muyimbi genda wali oli munakatemba genda wali oli kino genda wali bonna bayamirizibwa abatannaba kujja bana ekino ekintu si kya muntu omu nga bwe mukuli abogera nti kya Eddie Kenzo na Shiba na Gondo ekintu kya munna Uganda yenna alina talent era mbakubiriza nti temusuula omukisa guno waliwo abatannayingira mu federation na muyimbi are you sure bali abalina emputu eyo nze njiyita mputu oba balaba tekibayamba kubanga bakaka naye tubasaba awulidde ategeeze munne nti federation erina kyamaanyi kyegenda okwongera ku muyimbi w'e Uganda nti ojja kwagala okuyingira mu federation bakugamba ebigambo ebyo ebisaanyizo ebinaaba biyingira mu federation nga tukyabisobola kubanga tutegese ekintu kino nti tujja kulowooza nti gwe waliwo omu ku b'emputtu naye awulidde ategeeze munne nti muyingire mu federation ng'obudde so wakyaliwo omukisa omuyimbi wabali eyo n'ayingira ekirungi nti federation yakola association ez'enjawulo esukka 20 nti gwoba toyagala kujja mu association ya Kampala osobola okuddayo eri mukyalo ewammwe Ettololo Masaka Busoga n'ogira mu association yo okusinziira gye wava n'oyogera nabo ne bakubuulira buli kimu ekyetaagisa association yo bwegenda okuganyirwamu mu federation. Okay, okusinziira ekitegeeza mu bitundu ebyenjawulo oba regions ez'enjawulo kati actually gwe kennyini you are not from central region ova walala naye kati eyo side eyo bakikwasaganya batya abayimbi abava eyo nze omu kubakwasaganya abava waffe tulina association bagiyita Bukedi Greater Bukedi Association Music Association kati nze omu ku bakulembeze baayo Greater Bukedi kati etwalamu wana district nga 7 districts 7 district ezo mwe muli Busya mwe muli Bukedi mwe muli Bunyoli Butalejja Kibuku n'endala they are 7. Bino ebyogerwa bino nti sente ezo mugenda zirya buli babawaza kulya abamu kubanga waliwo byempulira mbu abamu abafunyeeko baguzeemu mamotoka ekyo kituufu tekinaako bukakafu kubanga nze mmanyi nti buli muntu waba alina omulimu gwakola guba gulina omusasula mmanyi nawe ku radio gy'okola omwezi gugwako bakola ki bansasula abantu bano baba bajja ne bateekawo federation ne batutangaaza nti ekisobola okuyamba abayimbi federation waliwo abantu ababaddengawo nga batambula n'omukulu president walaze aloginze eki nange mbadde omu ku bo
kubanga wabadde agenda meeting zonna nzibaddemu tugenze mu parliament tugenze buli wamu naye waabanga batunudde nibalaba nti gundi akoze bulungi abadde nga aroginga abadde nga afaayo abadde awandika minutes abadde akola kino aba yeetaaga omusaala alina famire ye kitegeeza famire yagisulawo n'atuula wali federation akolereremu omunnauganda omuyimbi naye akole ki afunemu naye baba balina akantu ke bamuwaddeyo nti munnange emyezi oba omukaaga oba omunaana guzomaze wano kwatayo emiliyoni oba 10 ogende weetereeze okwo tekubeera kulya ssente tubeere bankenkanya bannayuganda so baadde babawadde kwetereezaamu bwetereeza nkirowooza lwaki tebabawadde bayimbi bonna bawadde abo babadde nabo baadde abeera nabo wali muyimbi atagenda kufuna ku ssente za federation idea ssente gye ziri era tubakubiriza mugende muyingire mu sako esente mugenda zifunira mu sako ssente gye ziri mu sako so atali mu sako omuyimbi atali mu sako tagenda kufuna ssente twagala yigiriza munnayuganda kusevinga na kukkiriza abayimbi twonoona nnyo abamu tuli baavu lwa kwonoona twagala yigiriza munnayuganda ati yingira mu sako bakusomese oyiga okusevinga ofune ssente ssente ezo ozijjayo ogenda ozikozesa ekintu kyo ate ozizze n'omulala azifune ozizze n'omulala azifune mapos nkujjukiza osobola okuyitirawo n'owummulirawo akafo kali organized naddala mu abagala emipiira abagala emmere abagala restaurant abagala ebifo gamba portable DSTV kali wali ku Ssekabaka Road bwotuuka ku Mbugo n'okwata ekkubo otambulako meters ntono nnyo actually teziwera nakuwera naye osobola okuba nga okatuuseeko Jennifer nga tumaliriza by the way kankuzeewo kati nikali atraba ako ka video kolaba yoyo omukyala yono gwendi naye so yoyo ali mu kuzina ka video ako kolaba yali mu kuzina amazina agayogeza bannayuganda obwama naye nno ssebo ozina nakuyita kubibya siri muganda naye kulya kiri kivuga bulala kuzina talent kitone abona kitone desire kirisaayisaawo kale talent kati abo nabo bazinanga gwe nabo mubeetaaga mu super talent search abo abali mu tulubeeri bw'abanga ye ekitone nga alina talent kyakola kyamazina beetaagira ddala abaana kubanga ne bano abayimbi baffe abanawangula bagenda kukola videos ezisinga zibeeramu ku mazina tetugenda kufuna abantu balala ati bali outside nga waliwo abaana badde mu talent betabawo mu kisobo okusasulwa kuzina mu video z'abayimbi omwana okweregistaringa kijja bazina ba ssente mmeka omwana okuregistaringa super talent search by the way tugenda kwetaaga internet zokka kwe mugenda okujja izo ssente izo ssente mugenda okujja pikipiki muggyeko ettaka muggyeko video 3 audio 3 basaponsers abali ready okuyambako ku munnayuganda alina ekitone bebagenda kubanga n'omwami wa Mapos ye yatuwa ekifo twatusiza okuyita abaana abo n'okukolerawo talents zaabwe okulondamu ani asinze ekifo yakituwa kitegeeza tulinayo abalala bagenda okujja n'abeeyongera tulina naye tulina tusuubira n'abalala okweyongera kulaba abaana abo nga tuba tuteko ne Dubai omwana alabeko kukonse empoomu ensuubizi so should we expect abayimbi waliwo abayimbi abakulu abanaabeera mu obaolyawo okujajinga kuno mwalabye bantu bayimbi bamazeeko bbanga oba mu bantu basomye music omuntu okumanya nti ono yasinga ono oba ono yasinga ono bambi leero musuubire abasazi b'empaka abatuufu leero njagala kukyusaamu mulina faces zamatenera mu music ezisala music esala katembe esala buli kimu leero ndeesa abayimbi bennyini be bagenda okusala empaka ezo nga basoma music ng'era balina ekitone bali talented nga bakafulu Katonda tabawadde mukisa kubeera basita naye nga be beebuuzibwako bamanyi nnyo nti okumanya nti bamanyi nnyo nti ne bano be tulina Katonda be yayusuulako eddusa okumanyika nti nabo oluusi babeebuuzaako kana katereeze muyimbi wange nti babeebuuzaako kitegeeza nti be bantu bendeese ndeese faces si mpya naye mu maaso gamwe ziyinza okubeera empya
era nga tujja kufunamu n'obudde tukubenga ku nnyimba zaabwe mutegeere bayimbi ki bituleese okusala empaka zino. Tweyanzenge ndowooza siyinza kusukkawo awo mbadde nsaba osiibule bannayuganda singa si kiwandibadde olwawo balabala oba ngeri gye watandise pulojekiti eyo kati ojja kuba okomangawo buli wiiki ndowooza eyo pulojekiti gye wagitandise kubanga eryatambula mpaka ddi njiwadde bbanga ki igenda beera bbanga ddene myezi nga 6 tujjewo tulabe ekipya kyetwongerawo n'omwaka omulala tuleete tujjewo nga nsibula bannayuganda nze abasibula yenze muyimbi wo Jennifer Akelo yakulimbira ssala za mama tuli baalisima Kakea ne Aizon T n'enyimbako ne Simon Loko omutanda alamula ennyimba nnyingi. Simon Loko yalagawo gyali Simon Loko gyali alina akayimba akapya ka Courage bayibayo munoonyeeko naye muyimbi be bamu ku bayibayo ku bajajezi be ngenda okukozesa basajja bayimbi nnyo saagala kubbako ku byama naye nga basajja bayimbi n'abakyala bayimbi balina more than 20 temugenda kwejjusa ku kino nti nkubiriza abayimbi bonna nabakutegeera federation no si lutalo no si kuyomba si kulwana wabula kututumula kwongera ku muyimbi kangambe nti federation yazze kwongera ku muyimbi oba ntya okukibategeeza obulungi yanjagala nkibagambe mukitegeere nnyo naye mukitegeere federation yazze kwongera ku muyimbi azini kumugattako ate olina kyoyogedde balinoga nti abayimbi abasinga badiibuuda ssente tulina bayina tulina ne bacounselors tulina eri federation si kwonoona abamu badayunga bwe bakirowooza tulina bacounselors bagenda counseling abayimbi bagenda kusomesa omuyimbi tufuna abantu okuva mu bank bebajja ne basomesa omuyimbi tulina aba mental health ekulibwa sisange nakis nabo gye bali omuyimbi ena oba nga olinamu ekizibu ewaka nga kikutuddemu teweekweka jangu ku federation tukuyambe tusobola okukukwata netutwala mu kifo abamu bakikozesa nga rehab naye tusobola okutwala mu kifo ekikuteekayo okumala akabanga kakalebba mu mbeera ate oba olina ebizibu nga bingi wadde bakubanja wakola kikanene teweetuga toddeyo okwenyigiriza jangu mu federation tukuwe ssente zino ssente za muyimbi otaase ennyumba yo otaase music wo ssente zo zigenda kwongerako ku muyimbi tosasula nnyo mabanja bula olina n'okwongerako mu music ensi esigale ng'ekutegeera nti omuyimbi kuba music mu Uganda we yatuuka yeetaaga ssente ate ssente zezikola ssente kuba mwakitegeera nti ssente zezikola ssente jangu ono ne ssente oteeke mu music oteeke mu business osasuleko ku mabanja oggyeko ne mu rehab tukwatemu otereere luno si lutalo bannaye twagala kukola nsi ya muyimbi nga nnungi nga twegombesa nga omuntu walaba omuyimbi alaba muyimbi kitegeera ale olina kuba nga muntu wa bulijjo ffe tusomesa eggwanga naye ate abantu batunuulira ne batusunga kati mbakubiriza edikenzo temumulaba nga kizibu kiba temumulaba nga kizibu wabula mujje mu federation tukole ekintu ekyetaagisa ku muyimbi odi agamba kenza kyali mupya mwana muto lwakyatukulembera ebyo mubijjeewo mubikasuka ebbali muve mu mayumba mujja ku federation tulabe ekidala twaniriza buli muyimbi twaniriza ate namwe bafans mwagale munnayuganda accounts z'abayimbi muzifoloyinge by the way oyogera ku social handles accounts zo zonna ez'abayimbi z'olina ezimu zajjamu obuzibu tulina bahakazi wano abaana abasoma kompyuta ne batufuukidde abaana naye bazitwala osobola ogendako ku YouTube yange nkozesa Jennifer Akelo mulaba ku byenteekayo n'onnyongerako kubanga muba mulaba munnayuganda munno olina kyomwongerako tuwali nsonga lwaki ogenda ku YouTube y'omuzungu oba omunnakenya oba omunnigeria ate n'obuuka munnayuganda munno awani mwongeddeyo nusu 2 n'omulala mu 2 nebyongerako ku kitono kye kale tweyanzenge
webale nnyo webali ddala ojja kudda obabuuzengako engeri gy'olina project eyo tugenda mwesibako mpaka project ng'ewedde gy'amaze okutwanjulira nze nagiwulirako mpaka weŋŋambye waaye kandabe kikyalina obanga tomulabe wano oba oli awo nga tomuwadde nnyo budde ojja mulabira ddala ne ku TV ewaka kubanga project yansuubiza yaŋŋambye nti akyatambulira ddala akyaginoonyeza ddala tweyanziza webale nnyo webalire ddala nze Jamal ow'Nakaseke Mapos kifo ky'olina okugendako n'osanyuka n'olaba emipiira awali emmere enteeketeeke ebbaala weeriri ddungi nnyo waliwo abaana abaweereza abalungi ab'omulembe kale oli wa ddembe tekiri wala tuli wakati mu kibuga Kampala tuli ku Ssekabaka Road wano woba oli ku Nalukolongo awo ekyo ekikubo ekivaako waliwo ne dipo ya soda naye noddako awo katini nnyo oba olamaze okulaba Mapos kipande oba osobola okukiraba tweyanza webale nnyo webali ddala genda wansi mu comment section olekewo obubaka akuume atakuumira mpeera Ssaabasajja Kabaka wa Buganda owangaala tukwaniriza ku Mugisha Nandi Tours and Travel. Oyagala kusoma, kulambulako oba kutambula na mwagalwawo. Tukukolera ku students visa mu nsinga Canada, America, German, Netherlands n'endala nyingi. Ate gwe visa yalema, Mugisha Nandi Tours and Travel ky'ekyokuddamu kyo. Tulina obumanyirivu mu by'okukola ku visa n'osobola okutambula. Tukuwa n'amagezi nga wandyagadde okukolera e Bulaaya. Mugisha Nandi Tours and Travel ekuyamba okkulungamya okufuna obutuuze tulambuza saako n'okufunira ebifo eby'omulembe aw'okusula n'okukyakalira mu Uganda. Tusange ku Kalungu Building okuliraana City Square, Kampala Road, Level 4, Room 1. Okumanya ebisingawo tukubireko. Weewala abafere leka nkwanjuli Ham Connect UG ye kampani egenda okufunira omulimu ebweru w'eggwanga. Tulina emirimu egy'abawala n'abalenzi mu mawanga nga Iraq, Saudi Arabia, Iran, Bahrain, Qatar n'amawanga amalala mangi. Wano ku Ham Connect UG tutunda n'okugula emmotoka ssaako ne airport taxi. Gwe omwana ow'obuwala olina passport oba tolina jangu ku ofiisi zaffe. Ham Connect UG emirimu gy'abalenzi nagyo tugirina nga ba security guards, ba cleaner, ba housekeeper. Gwe ayagala okumanya ebisingawo tusange ku FB Tower Building ewa Bakule room number C03 oba tukubire ku namba z'essimu zino noti 75938386 ne noti 75559593. Ffe aba Ham Connect UG tutuukiriza ekirooto kyo.